Bano be bazadde b'omuyizi Victor Katungi ow'emyaka 12 abadde asoma mu P6 ku ssomero ly'i St Xavier Junior School e Kisubi mu Wakiso abagumbye ku ssomero lino. Kuva wiiki ewedde bano bali mu kifo kino oluvannyuma lw'okukizuula nti mutabani waabwe yabuze era taata w'omwana agamba nti baafuna essimu ku ssaawa nga 6 ogw'ekiro nga babategeeza nti omwana waabwe abuze. Immediately navuga mmotoka ne nzija wano ezagenda ebeera ssaawa 7 nga ntuuse, ssaawa 7 ogw'ekiro, and nensangawo class teacher, ba security and other staff members, and ne bangamba omwana yabuze, preps bwe zaawedde teyazzeeyo mu ddomu. Essomero lino lirina abakuumi ba kampuni ey'obwannannyini ssaako ne ditaaki y'amagye munda mu ssomero kyokka nga lyonna lyetoolozeddwa ekikomera. Tutegeezeddwa nti omwana ono bamugambako oluvannyuma lw'okujingirirwa bye yali afunye mu bigezo bye nga kwe kwava emberebezi ono okutoloka. Kyokka taata w'omwana ono kino akiwakanya ng'agamba nti omwana we abadde wa mirembe nnyo. Sifunangako kwemulugunya kwonna kuva ku muntu ku mpisa ze, abadde mwana muwulize nnyo, mwana muwulize, ate ategeera nnyo, mukulembeze era yabadde akulembera banne nga class monitor. Oluvannyuma lw'okutegeeza poliisi, DPC w'Entebe Moses Musinguzi azambalidde ku mugongo nga nswa okugenda ku ssomero lino era ng'asanze abazadde ab'enjawulo banona abaana baabwe oluvannyuma lw'olusoma lwa ttaamu esooka okuggwako. DPC atabukidde abakulira essomero lino olw'obulagajjavu bwe bayolesa omwana ono okubabulako. Take plus UPDF officer who normally helps you and who was with you in the search. There were 4 of them. Yes. Plus Mr. Wambale, who is my deputy. Bw'atyo ayise omusomesa eyali awadde abayizi bano ekigezo okwongera okumanya ekituufu ekyabuza omwana ono. So how many people missed your paper? I know one. Have you, I'm going to have sat for that. You have established that one missed. What of others? Are you sure that everyone, apart from that one, the rest did? Yes. You're sure? Yes. You have cross-checked, or you are going to cross-check from here? Cross-checking what? Whether everyone in a stream or a class has wrote the exam. Kyokka yeebuuzizza omugaso gwa zi kamera ezaateekebwa ku ssomero lino ko n'abakuumi omwana ono okubabulako. Balambudde ekikomera omwana w'alowoozebwa nti we yatolokera wakati mu kubuuzibwa kajjojijjoji w'ebibuuzo. Jumping over from here. Did he go through here or he jumped over? He jumped over there. Okay. Was this there before or it was never there? Gezezzaako okusamba ensiko okulaba oba basobola okuzuula omwana ono wabula nga buteerere. Omukyala akola mu tonninnyira agamba nti yalaba ku mwana ono era aliko by'atubuulidde. He came running from this side. The moment he saw us, then he went back to the plantation. He went back to the plantation. Which where did he enter the plantation from? He just ran back. DPC agamba nti wakuddamu okwetegereza sitatimenti ezaakolebwa abasomesa n'abakuumi b'essomero lino ze baasooka okukola kuba abazadde b'omwana ono balina okufuna obwenkanya. Ye taata w'omwana ono talina ky'ayagala kuwulira okuggyako omwana we nga mulamu kubanga yamubakwasa nga taliiko kamugo konna. Oh, bannange nkuba omulanga buli alabyeko wonna waali, buli anaalabako omwana afaananyiza omwana wange oba nga amulabyeko, asobola okuntuukirira ku namba y'essimu yange. N'okutuusa kati omuyigo gw'omuyizi ono kukyagenda mu maaso.